gena maso ku Uganda ni lifestyle. Amuje bali je mukola amanya nze ya waswa Emmanuel. Muri mutya obulambuga machi. Esonga za COVID 19 zino zali tobuzibu. Ndanga banji bazenga bakwati bakukira government yagana parties. Era banji nabara manji gaze gasalibwako kulwa parties ne zibade zinga zigena maso. Nyina ne mikono jange bali abakongole. Baba kutte babali bagenze kupata ninajira batunga gamba tano ni baba yura owechegera era ndegeje bakule boga bakaika samfu jeleso ni yokuika some of the fans are requesting police ekwate Sheila Kashumba anyonyore lwachi yategese massive party emunyonyo okusinzira ku weekend yabadde obalo party yatekedwa Sheila Kashumba yabadde ko abayimbi mikwano jyo kulya rini tale nabalala abagenze ku party iyo obwekitegera. So abamu ku bafanza abategede kuifana nebe nabale kuyabaddeyo bagamba nti msichawe nkanya party eno yabaddeko SOPs social distancing nebe yale bigobera mu kulonyisa kwa ka COVID 19 tebyagobereddwa wano tebyateddwa ko mulaka na msinde. So basaba police ekolenga abadde jekola kubalala nga police bwe yakuteze bafana bwe yabadde sadizeri wansi ku horizon eri emutukula ku border ya Tanzania na Uganda ne bamulya baga manona kwatiwe a throwing at a massive party kwetyo yate naba katakuze echi takuta kwatidwa. So I think police ajja kuluza ku concerns aba fan oba concerns abantu kubanga parties nyingi za imezibwa ebintu bingi tebichatambula oba kitegera kati mutuba kabi mtu ona kulanisa COVID 19 ngono. I know only people like these ones are throwing massive parties around. Kubanga neno ebintu bisinga byafuse byavacho Rotary Run je bali kokola Rotary Cancer Run ebera obuli mwaka mwajiri ya mlimia jiduki demba kage batano batano magaze mekunganya ngatenga distance wedi blankets and wine biya bade virtually done bungo kwata kakakaka nage like celebrities wakwata ka blanket ko no kateka mudogo no utula mujaro no sawisim kika anai COVID jana tuko zebuli jimacho unwe awandufu seba siru kwa COVID-19 tu siru wa iditena kanda uhawa kwa new seat wane blanket yeah, okutemba akasimu limu kwenjoyinga music. Ebintu byafuka bya virtual, media ne yude virtual, buli kintu kyonna kyonna kiri all about virtual. So, abantu bagamba nti nono, nga abantu nga lutamaguzi bakwatiddwa, byolobe ejemifuyo, ne poli abantu basaba ne Sheila Kashumba mbu naye akwatibwe ku nsonga za bino ebigenda maaso bw'okitegera. So, bye byo, nze wasimanyo, mwebale nnyo okubanga mutugoberera.